Olunaku luki ate nga lwa ssanyu lwe tuliba nawe awamu ne Yesu lwe tuliba nawe awamu ne Yesu. Kusaba ogumire ku bantu bano, ogumire naffe abakulinaanye, tukugumya obeko ebigambo by'oyogera. Abantu baagala okuwulira jjajja bw'abadde eri obulamu obwo. Guma oyogere basajja. Nakuwate wamunabarate obajukiranga nobakubagiza obajukiranga nobakubagiza. Kakati muganda ffe oyo nga bamugumya obali awo nafuna ku maanyi atunavaano kasooke mpite baganda ba maama ono, maama Christine ali wano, taata Deon ali wano. Nsaba maama otubuulire munnamu babadde eri obulamu bwo muzinda lugungulo. Ayiga famire nene. Bannange mwenna mwenna abaliwo abazze lwa muganda wange ono Jadesi Nanyonjo, mwenna mbakubisa mwebale nnyo, mwebalire ddala kujja okuwerekera mukulu wange. Amannya agange bampita Christine Nantya, era nga nze mbadde nzira mugenzi Jadesi Nanyonjo. Jadesi Nanyonjo ono twazaalibwa e Salaama ow'omugenzi John Byuma awamu ne mukazi we Mirani Nanteza emyaka egiyise emabega. Kaakati mukulu wange ono abadde mukyala mukakkamu nnyo, mukyala wa kisa, mukyala omulezi w'abaana baffe n'abazzukulu. Buli w'omutuukirako wonna aba akuyamba, buli w'omutuukirako wonna akuwa amagezi amalungi. Bannange, sirina kintu kibi kyonna kyenyinza kwogera ku mukulu wange, wadde ebibi bibaddewo, naye nze musaba awummule mirembe. Nammwe mwena abasaba bannange, bw'abanga mukulu wange alina gwe yasobya, nsaba amusonyiwe, nsaba amusonyiwe, anguwe ekiwummulo eky'emirembe. Bannange, neyanziza nnyo, neyanzige, sirina bingi byonna byakwogera, wabula kyensembyayo nsaba musabire omwana oyo Isaac. Isaac asobole okuguma nga bw'abadde awamu ne jjajjaawe bwenjagala era bw'aba abeera. Mumugumye, mumugumye, kubanga kati alinga ali ku kibonerezo, naye bannange mbasaba mumugumye, mumugumye, temumusojja. Bannamawulire bamanyi musojja, naye bakuba ekisa kyange kyembasaba, musonyiwe omwana oyo, mumusaasire. Mwebale nnyo, mwebalira kumpuliriza. Oyo maama Christine, nsaba tumukubireko mu ngalo n'obubaka bwe. Mu kiseera kino engalo nga teziwera, bassebo ne bannyabo. Maama, tukugumya ate bali kuguma n'oyogerako eri abantu bano. Abantu badde bakyetaaga okulya ku bigambo byammwe nga famire. Sebo taataddeyo baako gyofundikira na famire. Webale nnyo ssebo MC. Anyongera okwebaza abasosodooti abatuwadde emmisa ez'enjawulo. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Neebaza ne kwaya etuyimbidde obulungi.